nga yakadde okuva mu ddwaliro e Nairobi. Loodimeeya Erias Lukwago ategeezezza nti kibadde kimotta era kisaba Nnayuganda abalala akitadde mu gavumenti okulema okussa ebyetaagisa mu malwaliiro okutaasa obulamu obw'abantu ba bulijjo. Lukwago ategeezezza nti ng'oggyeko okutaasa ddagala mu malwaliiro, Uganda terina byuma byetaagisa kutaasa abateesobola. Eggwanga lino liryazaamaanyiziddwa nnyo abalikulembera ne bannayuganda balyazaamaanyiziddwa nnyo. Kuba amalwaliiro gaalibadde gali equipped bulungi okuba n'obusobozi obusobola okunoonya, kubanga obujjanjabi obutuufu butandikira na kumanya bulwadde butuufu. Ate obulwadde obutuufu tosobola kubumanya okujjako nga bunoonyerezeddwa. Nze e Nairobi bakoze tests ezo zonna ze njogerako nga ndi mugumu. Kuba bwe weetaaga CT scan naalibadde nzirukira ekiruddu. Ni CT scan y'ekiruddu tesobola. Ate na butoyinza kwewaayo ofe. Lukwago wadde alabise nga kyali munafu ategeeza nti kati alinawo ku njawulo era obulumi bukendedde. Ono era ayogedde obulwadde obubadde bumutwala. Yadde nkyali ku ddagala kuba bampadde eddagala pitirivu, nkyali kweyo treatment naye at least amaanyi go ngalina. Baakebedde buli kimu ne bazuula ebinnuma ebintawaanya era ne batandikirawo obbikolako. Ekizibu eky'amaanyi kyali mawuggwe, naye ku mulundi guno olubuto luno lubadde lumpisa bubi nnyo. Yes, namawuggwe gabadde gannuma era gaakebeddwa, naye ng'ekiri mu lubuto wano era kye kyaleetedde okukolera endosikope. Kamunguluze nga ndi bubi, ng'omutima gunnuma, ekifuba kinnuma, nga nzenna embeera sikyetegeera. Bino ebijjidde nga alipoota ya poliisi yalufulumye gye buvuddeko eraga nga gavumenti bw'efiirwa obuwumbi obusoba 30 buli lunaku mu buli bw'enguzi n'obubbi mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo. Kino kyewuunyisizza eggwanga. Lukwago agamba nti bannayuganda bangi bali mu katyabaga olw'obugayavu bwa gavumenti era singa embeera tekyukako abantu bangi baakufa mu ngeri y'okusaaga. Gavumenti ya Wano erina okukola enkola yonna eyeetaagisa ng'eggwanga tutaase bannayuganda nti health care system tugiteekemu ebisoboka byonna. Naye katuli mwezi guno gwakuna budget yaakayita eri mu committee mu committees mu parliament, naye babuuze ministry ya health yatadde sente mmeka mu byobulamu era mulimu ne budget mulimu ne sente ezigamba nti tugule MRI at least ku buli health buli referral hospital, every referral hospital mu Uganda etekeddwa okuba ne MRI, every referral hospital etekeddwa okuba ne CT scan, every referral hospital etekeddwa okuba ne capacity ekebera emitima. Robert Mwanje, BBS Refina, Gamboze.